Wasotya ejebale nange bwentyo bana seru yange goge jali akyakola bomulaba mundabira omugambe angambire tata nwaji nti mutumidde nnyo mutumidde bonna ababali awo mupaka bandabire bonna bandabire Asadu mundabire jamada mutabuliki omugambe bwakiryako wali ewa swaibu ku swaibu furniture supermarket amugambe naye namukola ki atankubira kasimu mbadde wawaka naye nga ŋŋenda owaye leero saakedde asaakedde naye ŋŋenda kati ani wazire saawa aba yatambudde dda kale nja kuddira yingira maama nesanyusa okulaba maama kati nakulaba ensanyuka muwala tulira bali tulaawo olugendo luno kenda muda okuva wansi wali wansi paka eno amagulu gaba gafa kantiulire ate maama otudde wansi akatebe wekali nasanyusa okulaba maama obukadde buno nabwo eradde maama oeradde siretanno maama bulungi oli otya bulungi maama oze buzina otokuba na kasimu owa ebyamangu muwala agamba kirasi aliwo gywali aba yakedde edda agenda mu kibuga ngaakeera oyo akeera 12 adda 12 eradde lusulo gyetuli abantu bakyuka aze mbadde sikyamujjukira abantu obutuufu era abadde mwangu wakwerabira atine mutabani wabulirawo ebigere bino biraba ebigere bino nze ebintu binsusseeko ate ebiruwa oyo munna anombye mukyalo waka ate akwagaza ati nga byaŋŋamba nza okuba nga obimaliriza Tata Nasali mbadde nsaba kulabako ku mwana wange. Abayagala kulaba mwana nengamba omwana kitaawe yajja namugjawo namutwala twamutwala alwa mwana ki uno ndasa Tata Nasali banange munyambe mumpe ku mwana wange. Omwana wani amulina? Omwana namuleka wa mama. Kikati joba omusanga ate kati nzenze kakati olugendo lubamenyedde bwere ate nzenze mulina ani nange era abaddawo nga ngamba mwana negaza mwana katugendeyo linnyiniyo ate bayagambe tamanyi wobeera mama omwana namuleka wo banange munsasi omwana sikiganye wamulebe naye wamunkwasaako kijukira bulungi oyo yajja mukyalo bwe yamala okuzaala omwana ali wamyezi eri najja mukyalo nkijukira bulungi nnyo yasula nawo nemufumbirira ekiro kyo kiramba nemugabula bulungi nemuwa ng'alina omwana oyo n'amala n'omunaaza n'amuteeka kati bwe yafuluma bwabweru bw'ati nze nga mmanyi omuwala agenza awo akomawo kumba olwo amunsuulidde yamuleka mu ntebe mama omwana emyezi ebiri omwana yamuleka mu ntebe awo mama omwana yasamusuula mu kwagala kyoba omanya nayita mu bingi omwana wuuyo ate kati nze yamumpaako wampaako ku mwana wo nedda tata Nasali saagala ate ensonga ogitwale bulala mama nakunnyonnyola buli kimu byonna wabinnyonnyola naye ekyokumulekawo twakituukako mama nakugamba omwami ono yafunisa olubuto olwamala okunfunisa olubuto tata Nasali nanneegaana nembonaabona n'olubuto mama ebyo byonna obimanyi nembonaabona nga sirina nakyakulya ddala mazima ate ne bwenazaala tata Nasali nenkugamba nti nzadde omwana naye nsabayo ku kyokulya amazima bansala nalina olukindo nga lutanya nga sirina kyakukola okitegeera mama kati n'okola otya omwana nemuleeta ati nali nfunye omulimu nga genda bulaya njiye nfune kasente nkolerera omwana wange kuba omusajja wali weegaanye omwana naye wamumpaako
Nedda saamukwa naye omwana namuleka wa maama. Genda okebere wa maama. Akeberewo yangambako nti omwana wuuyo. Omwana yamuleka mu nti oba yakyalimu oba yajavula n'akugoberera. Maama omwana w'emyezi ebiri asobola okwabula bagemumpe ku mwana wange. Genda okeberewo wamuteeka olaba oba omwana wo. Kati omwana wamujjaayo wamutwala. Ani nze namukwatako. Nze sikwatanga ku mwana nze sirabanga ku mwana. Nze sirabanga ku mwana. Mama, koze sente zonna naye zisobola kuzeeyagaliramu. Sobola kweyagalira kwenaalimu sente zange. Sigo wamujjaayo. Bamukuwaako gwe. Bamuteeka mu ntebe. Akebere mu ntebe genda okebere mu ntebe wamuteeka olaba oba waali. Bw'aba taliwo munanze nange simanyi tewamunkwasaako. Naye nzijukira wamugjawo. Ani? Tewamugjawo saakukubira esimu n'omutwala. Bannange tubanaye munsaasire. Muli bazadde nammwe musobola okutegeera obulumi bw'omwana. Tuli bazadde era twazaala naye tetwasuula ku muntu. Taata Nasali yanjabulira mukadde ke nali nsingira okumwetaaga. Kale byonna n'ebigumira naye munnyambe ndabe ku mwana wange. Genda okeberewo wamuteeka. Yali mukyakumeka. Kimanyi nti omwana nze ate manyi yamanyi. Akeberewo yamuteeka. Genda okeberewo wamuteeka olaba omwana waali. Omwana ayinza okuba akyaliwo mu ntebe. Ayinza okuba waali. Genda okebere mu ntebe olabe omwana wo gyali. Taata Nasali wandimpadde omwana wange ne mulaba ku mbonyeebonedde okuteeyo. Ate wamumpaako. Nze wampaako ku mwana wo. Nze wamumpaako. Omulimu gwange ngumaze. Wuuyo mukulaze eyatwala omwana. Sikumanyi sirina mwana wo genda okebere. Taata Nasali mpa omwana wange sisobola kubeera kati omukuwe mujjewa. Mujjewa. Omwana wange.